Jendi oliotya blood. Sina stress nawe. Ogamba just ndi is the numeral just. Yeah. Numeral show. So nakubanga ndi easy. Yeah. Exactly, yeah. Wanje? Meko kyemumanyiko ng'omuntu ntitapowa. Nte Michael embeera ne weebeera etya. Ngamba nti asigala aposhinga alinga nze. Asigala aposhinga okitegeera. Neebeera ng'ebigambo biri bitya negativity eri etya asigala yeye. Asigala nga yekkiriza which is good. Yeah. Wasembayo ng'okoze akayimba akali kalaga abantu nti nno ffenna tuli wamu. Yeah. Yeah. Definitely sina buzibu n'abantu. Kyenyiza okugamba nti sina buzibu n'abantu. Abantu banjagala nga big eye, abantu bampagira kyekyo. Yeah. Kyali kyakabi nga ye mwakiraba e Sudaani. Abantu ne bakuba omuziki kugamba nti banyanyiriza bulungi era sho mwagiraba nti yagamba nti yajjula yonna yonna so kyali kyakabi nti eggwanga nti oba nja kugamba nakiikirira bulungi eggwanga. Kaliwa konna akatonotono aka brown wani amandabye leka naawe olimba naawe wabude mukwano muganda wange bigira kyogamba nze sirina kubeera n'abantu kyogamba sirina kutambulako na muntu yenna nze nga ntambula n'abantu ab'enjawulo tegende essaawa eno ndi n'abantu mubalaba nina emikwano gyange mwali mwaŋŋaana okubeera mukwano andi kyembuuza nti mwali mwaŋŋaana nti nemba ngule mu kiryoke okitegeera obeera mbivulu otambula wekka ate musonda tukulaba okukuta n'omwana w'abaana lwaki gwe okuyita okukuta otegeera ate batya ntambula n'abantu kati abo si bantu ndi n'abantu abakyala mu abaŋŋaana bwe ŋŋamba nti mwaŋŋaana okutambula n'abakyala wafunamu obuzibu ne mama w'abaana bodolizera kyogamba nti nsokoleke kyogamba nti newona nsanga ne sisita wange oba friend wange oba omuntu yenna newabeera mukyala wange okitegeera no problem which is okay. Omukwano gukuyisa bubi okwana eddalu wapi wapi naawe sisobola kuba ddalu wange twagati omukyalo oba okyalire donizera wemukaya nawe mwesonyiwa nja kubalaga nga obudde butuuse. batugamba ali ogenda nakwanjula ani abagamba wapi tekibeerangawo kisobola kwekweka nze kintu kyonna nze kintu kyemba nsazeewo okukola mba ngenda kukikola kati lwaki mba neekweka so ebyo bya bulimba. oba weetaaga omukyala weetaaga mukyala no nze neetaaga muntu anjagala that's all. omuyina tomuyina neetaaga muntu anjagala otegedde ate nga nange mutegeera so that's all. omuyina tomuyina yabagamba akuswanda nedda kate olaba nonaga tomumanyi so kati kugamba ani tomumanyi atugambe Martha Mukisa ennaku zino Martha Mukisa listen to me. Martha Mukisa ndowooza nyinza n'okuba tugasimusembera nko mita 5 oba nga ali wali oba nga twesemberedde nti oba otegedde in direct contact. Yeah, so it's always a distance. Mulengera mu distance. Yavaayo n'akugambira nti akwagala omwagala yavaayo n'akugamba nti nkwagala bige ayo ni si mukazi kyogamba Martha Mukisa bambi naye mukazi singa mba muwagadde kyekiŋŋaana naye mukazi ate si mukazi mubi so Michael akyali muyimbi w'amaanyi nabadde ntidde ekyo eno olw'enkuba ebeera ebindabinda olw'ebyali binjogerwako byonna naye abawagizi nammwe ab'amawulire mundaze nti King Michael akyali w'amaanyi nebaza nnyo media fraternity yonna okutwaliza wamu
kale wadde mutugerako ebibi naye ate n'ebirungi mubiraga abantu kitegeera. So neyanziza nnyo alubamu yange eno Nsiika, essaawa eno vidiyo njitadde ku YouTube channel yange, era essaawa eno TV zonna zigenda kuba zikuba alubamu ya Nsiika, vidiyo ya Nsiika. So nebaza nnyo nnyo mwenna abawagizi abazze, nebaza nnyo nnyo ba sponsors mwenna abazze, naye nga mbasuubiza ti 2023 September nga 15 tuli mu cricket oval Erugogo. 2023 September nga 15 era birthday ya Michael ajabba ku dancehall festival Erugogo ku cricket oval. Bezeza ngenze kufula eyokuna